Ggwe nga watambula ne bakwasa ekibbo ky'omuzimu. Ekibbo ky'omuzimu kye kibbo ekitambulira ku kifundikwa. Bakuwadde ekifundikwa oba omuggo oba effumu n'ekkanzu ne bakuwa ekibbo ky'omuzimu. Bw'oba mukazi bakuwa olwesibyo ne bakuwa ekibbo ky'omuzimu. Oluusi kuliko akaleku k'omwenge mulimu n'akambe. Kati ndi ku muzimu ogwo. Kati bw'oba ogenda okisabiramu, yambala bulungi ekkanzu yo n'ekifundikwa, okiteeke wansi ekibbo naawe ofuna akantu k'otuulako, gamba nga akakeeka oba akalago. Naawe omukazi bw'otyo weesibe olwesibyo olwo oba ogenda okusabira mu kibbo ekyo. Wabula batera obbaweerako obuleku bw'omwenge. Kati beera n'omwenge ogwo ng'ogukutte, kati yanjuluza n'amatu g'emmwanyi 2. Kati omala oganjuluza, ekibbo kyeteeke mu maaso nga n'akaleku okwozezza bulungi ng'era kali awo ku kibbo, ng'omwenge gukyali mu kicupa, toguteeka mu kaleku, guba gukyali mu kicupa. Kati tuula bulungi, ekibbo kiteeke mu maaso tusabe. Oyige bwe basaba mu kibbo ky'omuzimu. Omwenge guleke mu kicupa naye guteeke waawo, n'akaleku kateeke waawo nga kayonjo bulungi ku kibbo. Kati yanjuluza amatu g'emmwanyi 2. Kati tutandika. Nkowodde abaana abalongo b'ekika kyange, abalongo b'obukojja bwange, abalongo b'obukojja bwa taata n'obukojja bwa maama, abalongo ab'ensozi, abalongo ab'ennyanja, ab'olubereberye n'ab'obuzaale, mwenna mbakowodde. Abalongo mwenna ab'ekika kyange, nsaba musumule byonna ebyange nga nfukamidde wano ku kibbo ekyange eky'omuzimu, nga nkowola omuzimu omukulu oguntuddeko, Mukama wange, n'emizimu gyonna egy'abajjajjange gy'oyita nagyo, nkutte akattamukago kano, era nga ze ntabaganya, ze ndeese, nga nsaba tutabaganire wamu. Mukama wange, nannyini kibbo kino, omuzimu omukulu oguntuddeko, essaala yange eno nsaba ogiwulire era ogyanukule, onnyanukule. Sikulagira bulagizi, nkusaba ng'omwana wo. Abateesa tebayomba, naye ensonga zange zonna ze nkusaba Mukama wange, nsaba oziyingiremu. Nsaba onkuumire ebyange, nkusaba onkuumire omulimu gwange, nkusaba onkuumire emirimu gyange, nkusaba onkuumire enfuna yange. Naabeerangawo, naafukamiranga obutakoowa, naakugabulanga obutakoowa. Siikusuulenga, siikwabulirenga, kubanga ndi mwana mu maaso go. Wadde sikulaba naye nkimanyi wooli. Omuzimu oguntuddeko, ekibbo kino Mukama wange kye nateekawo saawalirizibwa, era ne nkubikka, era bye byambalo bino. Tokoowanga kundera, tokoowanga kunkwatirako, tokoowanga kulera zzadde lyange, tokoowanga kulera mirimu gyange, tokoowanga kulera nfuna yange, wabula nkusaba enfuna yange okugyongerangamu obwongezi. Tukole ebyensibo, tubeere n'ebyensibo eby'obugagga nga bwe mwabirina, nga bwe baabirina bali abaatusookawo. Mukama wange, ekibbo kino nsaba bwe nzijjanga okukukoowoola obangawo, wabula Mukama wange wembanga nkusobezza onkubanga owumba engalo, kubanga bye mmanyi bitono, bingi sibimanyi. Ndi mwana wa jjo, ndi mwana wa kibungu, bingi bye simanyi. Tubanyiiza ne tubasobya, naye olw'olumu mutusaasire, mutusonyiwenga, mutukubenga nga muwumba engalo, kubeera nkimanyi nti okutukuba kubeeramu, naye ng'omuzadde bw'akuba omwana amukuba n'ekisa. Mmwe mizimu egy'ekika kyaffe, mmwe bazadde ab'ekika kyaffe, tetulinayo bazadde balala, era ebigambo byaffe n'okusaba kwaffe kuggukiramu mmwe abaatuzaala, abaatulera, abaatukuza, kuba mwe mutusinga okulabira ewala. Tetulina walala we tujja kuloopanga nsonga. Kyenva nzija wano nenfukamira ku kibbo kyo Mukama wange, nenkusaba bye nkusaba, nenkwegayirira mu bingi. Oluusi nfune ekisa, kubanga mmwe muli mpewo, mwafuuka mpewo, mulabira wala. Ekibi n'ekirungi ekinaabaawo, bakama bange, mwe mukirengerera wala, mwe mukiraba. Muzimu Mukama wange, nkukoowodde n'emizimu gyonna gy'oyita nagyo, emizadde
onneeyimirirenga eri emizimu gyonna gy'oyita nagyo obutandika kugwa obutandika nga kukaaba ndi muzzukulu wammwe sijja kuwabagabulanga mwenge era mukama wange nkusaba bwe wabangawo ensonga oba kubagabula kijjulo mukama wange ontemyangako ne batamalanga kunyiiga bonna ne batamalanga kusonda busungu bonna kuba sigaanye era siina mputtu era sigaanangako ombagulizangako mukama wange saba tufuuke ba mukwano saba tufuuke ba wamu ngambanga naawe buli wempitira ng'ontaliza abalabe ng'onkuuma eri abantu ababi mukama wange nange nja kubeeranga musanyufu era buli ekinaŋŋambiwanga kyonna nja kuddukanga zambwa zino ze ntabaluganda zenkutte saba tutabaganire wamu ayi mukama wange era tabaganire wamu ne bassaalongo ne bannaalongo bonna emizimu gyonna gy'oyita nagyo siima kugabula entabaluganda zino kati bw'omala ng'oziteeka mu kibbo olwo obeera wakwatiddeko ne ssente oba 2,000 bw'oba mwavu 1,000 bw'oba oyinamu tekigana kukwatirako 2,000 kubeera zizo tekigana kukwatirako 2,000 kubeera zizo kubeera kibbo kikyo kube era nsawoyo era nsawo y'abajjajjaabo ate lubale gyakoma okuba ne ssente mu kibbo n'okufunakwo amatu g'emmwanyi ago tekigana kubanga wakwatiddeko 1,000 nga lw'oyina tekigana kubanga wakwatiddeko 2,000 nga z'oyina tekigana kubanga wakwatiddeko 20,000 nga gw'oyina tekigana kubanga wakwatiddeko 60,000 nga z'olina okitegedde kati katugambe nti wakwatiddeko ssente z'olina kisinzira mu ssanyulo n'engeri gy'ofunamu ze ssente z'okwatirako kubeera zizo era tewaliwo omulala agenda zijjamu kubeera bwe tunamala nja kukubuulira zikola biki zisigala zizo naye ekikulu nti jjajjaawo omusaba bugagga ekibbo kye kirina okuba ekigagga jjajjaawo omusaba bugagga ng'osuza akakadde naye ng'oteekamu 2,000 tajja bukuwa laazima nkusuubiza ne bw'oba ofuna akakadde oba ofuna 80,000 bw'ojja okusaba jangu ne14,000 teekamu ekibbo kikuŋŋaanyizemu ssente gye kikoma okubaamu ne ssente ne zikukula naawe eri okufuna kale kati eyo kanveyo kuba tetunnamaliriza ssaala kakati ssente z'okwatiddeko ziteekemu kati bino ebyayi bijje ku mmwanyi ebyayi bw'omala okusaba bijje ku mmwanyi kati ng'omaze okusaba kati emmwanyi zikwatire ku ssente oteekemu kati bw'omala okuteekamu kati byako ku mmwanyi bw'omala okuteekamu towandula ku mmwanyi tobiwandulako tebawandula ku kyakulya tebawandula ku mmwanyi mpozi ate zo ssente bateekako otulusu naye awo siggamye mu kibbo ng'okwatiddeko emmwanyi tuteekako otulusu no bakakasa kasente oba mu mbuga oba luddawo oba ku byoto naye ekyokulya kyonna tebakiwandulako ddusu emmwanyi tebazisaako ddusu eddusu batera ddissa ku luku oba ku ssente kyokka ate ssente era bwe ziba nga zireze emmwanyi era toteekako ddusu kitegedde batera zissaako ng'olusinjedede nga tewakwatiddeko mmwanyi ate era n'obutassaako ddusu era si kyekitegeeza mbu byosabye tebiwulirwa era obwo bubuyabuya na butamanya no ddusu si lyeriwuliza kakati teekamu ebyayi bijjeemu biteeke ebbali teekamu emmwanyi ne ssente zino kati bw'omala jjamu emmwanyi 4 dyako kati bw'oba okyalya kwata endeku eno n'ekicupa kino eky'omwenge ddira omwenge teeka mu kaleku omaze kati omala okuteekamu omwenge mu kaleku gamba mukama wange omuzimu omukulu mukama wange gwe gwempita naye omuzimu omukulu mukama wange gwe nannyini kibbo omuzimu omukulu mukama wange gwe nannyini byambalo bye nnyambadde omuzimu omukulu n'emizimu gyonna gy'oyita nagyo mukama wange kino kyekita ky'omwenge kyenkuleetedde siima omwenge guno siima tunywere wamu siima ogunyweko mukama wange luli wasimbanga munzi oluseke ne kati endeku yonna gireeta nenkusuubiza nti ojja kunyweranga wano nenkusuubiza nti ekita kyo tekiikalirenga saba tunyumyenga ng'abooluganda ng'ab'omukwano mbeere mukwano gwo mbeere omwana wo mbeere omuzzukulu wo tonsuulanga tonjabuliranga kubanga wazaala n'olera n'okuza era oli muzadde nange nkusaba kugabula ekita kino eky'omwenge kati ddira omwenge ogwo guyiweko wansi bwebanga ennyumba ya seminti nga ya seminti fulumako wabweru
ku ttaka yiwawokko emirundi 2 okitegedde kati komawo munda ewali ekibbo kati nywako emirundi 2 bw'oba oli munywi wa mwenge okkirizibwa okunywa akaleku ako n'okatuusa wakati n'olekamu gw'oleseemu bw'oba toli munywi wa mwenge nywako akasaanidde okitegedde ate bw'oba nga bajjajjaabo abalala tugambe Mukasa oba Ndawula nga baakugaana omwenge nga bw'ogunywako gukulwaza kati ddira omwenge ogwo akaleku kateeke mu kyenyi bw'oti ng'akeetikka kye bayita okunywa gwe atasobodde kunywa kye bayita okunywa okitegedde kati bw'oba onywako katono nywako bw'oba tonywanga oba Mukasa yaggaana omwenge akaleku bakeetikka mu kyenyi bati n'omala n'oteeka wansi bw'oba onywako nywako bw'oba nga omwenge gukuwoomera omuganda nywa tewali kirobera omwenge ogwo okugunywa oguteeka wakati gunywa ogutuuse wakati otekewo ogwo ogusigaddemu ogambe kati bw'oba oteekawo akaleku ako ng'omaze okunywako gamba nti omwenge gwe gumala wenge ate kaliba kata akaligenda okuwaaba nange ndeese kita mukama wange omuzimu omukulu n'emizimu gyonna ekita kino kita emikisa gyange kita emirimu gyange kita ezzadde lyammwe tegeeza abaana bo kita ezzadde lyammwe kita abaana bange basome babeere bulungi babeere balamu n'abagabulanga mu kita kino nga kitanze n'abanneetoolodde nga kitanze n'omukyala wange oba omwami wange nga kitanze n'amaka gange nga kitanze n'emirimu gyange ekita kino kinteera ebirungi kinteera ezzadde eddamu kinteera okulya n'okunywa kinteera okufuna nga sikaliza mu ngalo zange ne mu nsawo zange kinteera emirimu gyange nga gitambula bulungi ng'era nsasulwa ayi bakama bange ayi omuzimu omukulu n'emizimu gyonna kino kye kita eky'omwenge kati omaze okunywako kiteeke wansi okitegedde kati situla singa awo woosabira wabeerawo akaanako oba obwana bw'osobola obuyita n'obuwa ku mmwanyi okitegedde awo woosabira singa wabawo akaanako oba obwana bwo nga bubaddewo obuzannyirawo obuyita n'obuwa ku mmwanyi kuba bwa kikaakyo ate era singa obeera n'omukyala mu nju awo era osobola omuyita n'omugabula ku mmwanyi wabula ayinza obutanywera ku ndeku eno yo ogireka okitegedde oba n'omusaba ekikopo n'omuteeramu ttonde n'anywako okitegedde bw'aba taliiwo tomenyeka nabyo bw'aba yagenze mu nnimiro tomenyeka nabyo bw'aba ali wabweru asiimula nnyumba afumba caayi tomenyeka nabyo waba wakaanako obaogabula oba buli bweru buleke kolakola nga bwe nkugambye emikolo egyo kati ekibbo kizze bwe kibeera ajjamu ekifundikwa kyo oba olubugo baluzinga bulungi n'oluteeka ku kibbo n'akambe ate bwe kiba ekifundikwa n'ekkanzu babiteeka ku musumaali waggulu ekibbo ne kibeera wansi si wansi wa kitanda bassebo ne bannyabo no kakati bisobola okubeera emitwetwe oba mu ssabo lyo ng'obadde n'essabo lyo emitwetwe nga si wansi wa kitanda wabula ekitanda eno gye kikoma emitwetwe bwekityo oba n'essabo lyo bibeera mu ssabo lyo bw'oba kisenge kyoteekawo kakkateni n'obiziyiza ne bibeera mu kakkateniko okitegedde ebintu ebifaanaganako weebityo kakati sente zino eziteekebwa mu kibbo ziba zizo sente ezo tezikwana ng'olina malaya g'okwana eyo ng'olina omusajja g'okwana tebazigabira ba mukwano wabula ate sente ezo bw'oba ng'oli mufumbo ng'olina amaka ng'oli mukyala sente ezo zisobola okuyamba bbaawo tugambe bbaawo ayinza okuba wali wa mubanja ng'agenda musiba ng'ekibbo kyo kirimu emitwalo 10 ofukamira bufukamizi n'osaba n'ogamba jjajja nsaba mu mpola emitwalo gino 10 jjajja muzzukulu wammwe alina obuzibu okkirizibwa zimuwa okitegedde ate era okkirizibwa zimuwa obuwi nga tagenda zizza ekyo nakyo muyige omukwano gulimu ekisa muyige omukwano omugabi buli lwobeera omukalubu ne bajjajjawo babeera bakalubu singa bbaawo babeera nga bagenda musiba nga naawe kira bagenda musiba obanga banka emubanja abulako emitwalo 10 jangu ofukamire mu kibbo ky'abajjajjaabo bagambe jjajja muzzukulu wammwe bba waffe alina ekizibu mukama nge bagenda musiba kati jamu ssente ozimuwe omugambe bbaawo bwafunanga kale nga kyandibadde okuzzaawo kati ne bwafuna emitwalo 2 n'agikuwa n'ogizaamu tekitegeeza nti z'omuwadde zaabazza muyige omutima omugabi ate oguli mulaavu mu maka ogutali mukalubu okitegedde kati ozimuwa n'agenda sente ezo zikola omwana ewakolumbe lumukubye mulwadde omusujja gumuluma tewali za ddwaliro ogenda n'ofukamira wali n'ogamba jjajja nsaba mbasabayo nnusu emitwalo 2 tugambe bwe giba mwegiri n'otwala omwana mu ddwaliro muyinza okubeera ewaka nga tewaliwo kyakulya bba wammwe yagenda safaari tewaliwo mmere bafukamira mu kibbo omwo n'osaba n'ogamba jjajja nsabayo omutwalo ngenda engulira abaana emmere
Ekirala osobola okuba ogenda mu mbuga yonna oba ku ssabo oba ewa ssenkulu yenna oba nankulu, ssente ezo eziri mu kibbo osobola okugamba bajjajja muzimpe ngende mmanye ensonga, ssente okkirizibwa okuziggyamu n'ogenda n'omanya ensonga. Osobola okuba olina gy'olaga nga transport tawera, ssente ezo osobola okugenda n'osaba n'ogamba bajjajja ngenda wano bwe nti ne bwe nti kasita biba nga amakubo si mabi, jjajja era ozigyamu ssente n'okola ki n'ogenda. Ssente ezo zigula emmwanyi z'osabiramu mu kibbo, ssente ezo zigula omwenge gw'osabiramu mu kibbo. Kikyo kye nkugambye nti ssente ezo zisigala zizo, eyo nsawo ya jjajjaawo, kyokka ensawo eyo tebagiyigganya. Ensawo eyo gyekoma okubeeramu ne ssente naawe emirimu okugaziwa. Kati kigana kusabiramu singa obeera mufunyi ng'olina obukadde 2, olina akakadde, olina 7,000, tekigana kusabira mu kibbo ng'okutta 2,000, teri kigaana ng'okutta akakadde nga koosabirako. Gyokoma okulaga jjajjaawo nti tuli bagagga n'emirimu gy'ogaziwa. Tekigana kusabira mu kibbo ng'emmwanyi ozitadde kakadde, tekigana kusabira mu kibbo ng'emmwanyi ozitadde ku 10,000 kuba lw'oyina, tekigana kusabira mu kibbo ng'emmwanyi ozitadde ku nusu kakaaga kuba z'oyina. Kisinzira ku nfunayo. Buli ekibbo kya jjajjaawo lotakiraga nti tufuna ssente, tofuna era. Jjajjaawo bamuwa ssente, kyokka era ssente ezo sitiiro oyinza okuba ng'oli musuubuzi nga wasabidde kakadde, ate era n'ojje okwosa enkya n'ogaba jjajjaabo ngenda kusuubula byuma, tugambe oli waadiweya, tugambe oli musuubuzi wa sipeeya. Jjajja ekibbo ne kifuuka ensawo yo mw'otereka. Kati bw'okimanya nti okiteekamu ssente, ekibbo ekyo olina okukigulira ekyokubiri ekikibikkako. Bw'omanya nti okiterekamu ssente, kubanga omuntu asobola okuyingira mu nnyumba bano abatamanyi lubaale. Abatamanyi lubaale bangi, abatya okubba mu lubaale weebali, nate n'abatatya kubba mu lubaale weebali. Ekyo mulina okukimanya, naffe ffennyini abalubaale tukimanyi. Eriyo omuntu asobola okujja n'abba ssente mu kibbo mu lubiri lwaffe. Okitegedde? N'abbamu ssente n'aggyamu ssente. Abatatya kubba mu lubaale mwebali, n'abatya okubba mu lubaale mwebali. Waliwo omuntu asanga ssente mu mbuga n'atazironda ng'azitya, ate waliwo asanga ssente mu mbuga nga ziri awo n'azirinnyako. Kati abantu tebafaanana, abantu balabira ku mbonaabona gye babonaabona mu maaso, ebintu bye bazze byeronderamu nga tebamanyi emigenzo gyabyo. Kati bambi abantu abalina obutamanya bangi, omuntu asanga kakadde mu kibbaawo nga kyamuzimu n'akajjamu n'agenda n'abonaabona n'ekibi ekisikire bw'atyo. Kakati okwerinda ebyo ekibbo okigulirako ekikibikkako bw'otyo, tugambe kiri mitwetwe wa kitanda kyo, eno si mu kitanda munda. Osabira kakadde, otera kusabira ku 7,000, otera kusabira ku 40,000, otera kusabira ku 20,000, ogulayo ekirala n'obikkako waggulu bw'oti. Wabula kino ekibbo ky'obisseeko osobola okukissaamu obutuli n'okissaamu akatuli bwe kati nga kalinga ak'omu bbaati waggulu nga kalengera munda, okitegedde n'ogerako akatuli bw'otyo. Kansuubire nno kansuubire nti mutegedde bulungi nga bakuwa ekibbo ekyo tuwadde ku kyamuzimu. Okitegedde ekibbo ky'omuzimu bakisabirako bwe batyo. Wabula omwenge guno mundeku, kirungi omwenge gumalemu ennaku kale nga 6 oba 5. Lubaale anywa kawoowo, oyinza okugusanga nga bwaguteekamu nga mweguli. Lubaale awunyiriza vvumbe, awunyiriza kawoowo, lubaale myoyo myereere. Kitegedde waliwo endeku ezimu z'osanga nga teguliimu, eyebeera mirako, n'endeku ezisinga obungi ogusangamu nga bwaguteekamu. Just lubaale ye kasita awulira akawoowo ye aba anywedde. Buno obubu bw'osangako, obubu ebintu ebityo byolwo ye lubaale aba anywedde. Kati oluvannyuma lw'ennaku nga 6 omwenge kyandibadde kirungi n'oguggyamu n'obaako gy'oguyiwa, endeku n'ogyoza n'emala okukamuka n'oleetayo akalala akenge, era n'okolanga bw'oti era ng'onywako. Buli lw'osoberwa ng'ojja ng'osabira mu kibbo, buli lw'obaako bw'obanja ng'ojja osabira mu kibbo. Tosaba akisidenti, tosaba muntu kubonaabona, tosaba muntu kulwala, osabiramu birungi byerere, gundi ansasule, so tomusabiramu ng'omukolimira nti abeereko kyabadde. Kati bw'otyo obeera ojja kusobola okubeera n'ebyobuwangwa. Ebyobuwangwa tebakolima, tebalwana, ate tebaanukula bantu. Abantu abatuvuma tokkirizibwa kubaanukula ng'oli musamize, tokkirizibwa bakolimira, tokkirizibwa bakola kibi. Leka omuntu akola ekibi ne ggwe tofukamira mu lubaale musabira kibi, wadde omukuba, wadde omuddiza, wadde omwanukula mu bubi. Wabula omulubaale yenna asirika busirisi oba musirise, gwe n'olekera lubaale n'akulwanira entalo ezo. Kale mu kibbo ekyo tebasabiramu na maziga. Tugambe mwalwanye n'omusajja, omukazi olina ekibbo ewaka n'ogenda ng'osaba bw'osinda nga bw'oleeta amaziga, kikyamu. N'omwana gwe muzadde waka asobola okufa.
okitegedde ekibbo kisobola omusala omala kwekkakkanya oba enkeera nga mwalwanya olwaliro n'olyoka osabira mu kibbo. Osobola okusabira mu kibbo n'ogamba jjajja mukama wange ntereereza omusajja, jjajja omusajja afuuse, jjajja bakama wange mmwe mwamumpa, jjajja tubeera ffenna, jjajja mumutereeze, jjajja waba alalambala mumutereeze, naye nga tosaba nti omusajja abeereko kyabadde biki simanyi abeere kinaakole kinno. Tebabisabira mu kibbo ebyo, okitegedde basabiramu ng'oteese ng'oli musanyufu. Bwe muba mwalwanye mwayombi olina ebyakunyiizizza tebakyala mu kibbo. Ekirala ekibbo tebakijjaamu nga muva kwegatta. Kale ne bwe muba muva kwegatta singa obeera ofunye eddagala n'olina abajangu osabiremu, ne bwe muba mwegasse kiro ku makya osobola okusabira mu kibbo omwo. Singa obeera omaze okunaaba eddagala, bw'oba tofunye eddagala tosabira mu kibbo omwo, linda olunaku luyitewo osabiremu enkya. Awo osobola, okitegedde. Neera ekibbo batera kisabiramu ng'omaze okugenda mu kinaabiro, omaze okunaabako, ng'era bw'onaaba ng'ogenda okukola ng'oli muyonjo, ebintu bwe bityo. Kansubire nti mutegedde bulungi. Weewaawo abakuume liiso ddene eddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.